chama Dias. Mulieyo, muri bulungi mwe nansubira. Kansubira nti byansomesa mbiwulira. Bansomesa ebintu ebyenjawulo. Kati gwali agamba nti ye, Senga Mariam awomoggola ebigambo gwe kakkana. Gwe wulira kyenkola ki? Kyenkusomesa otereeze kubanga tukooye. Tukooye ebintu bye mukola, tukooye ddala. Kati abaana b'obuwala, kiki ddala ddala ekigaanya munno okuteekako ettaala n'akuzina ng'alina by'alaba? Omuntu n'akuzinira mu nzikisa, musajja wattu ng'azina akasolo takalaba, ekisambi takiraba, ebitamatama tabirabako, otukundikundi tatulaba, otumwa tatulaba, musajja wattu ne yeefubako. Ageesinga bugeesinzi kati kanuune wano, kati kanuune wano, nga ne kyanuuna nakola ki? Takitegeera. Abagala balungi, abakyala, abaana b'obuwala, mwejjeemu ezo ensonyi singa muli mu kigambo kye bayita love. Mwejjeeko ensonyi, munno muwe ebintu abikonkone. Ate gwe naawe omwana omulenzi, togenda kulya bintu bya munno nga tolina ky'okoze. Twakoowa. Tovula ababajjirako ettaala mubirye nga temulaba muleme bijjukira. Okitegeera? Nammwe mutuwe. Emma n'empe ewooma. Naye ye emma n'etali mpe. Bannange. Eba eri mumaziga. Eri mumaziga ogirira mu bulumi. Mu bulumi omukazi aba agamba azina bulungi naye. Tekigaba ekyo, tekigaba. Mweggyeeko obukopi. Abaana b'obulenzi mweggyeeko obukopi. Si kyo? Kale mbagala nnyo ba sweetheart. Love you.